Abavubuka okuva mu bitundu eby'enjawulo bazenga beekolamu obubinja obw'enjawulo nga baliko ebibiina eby'enjawulo bye bakolera kakuyege naddala mu biseera nga bino eby'okuwenja akalulu. Abavubuka bano emirimu egimu bagikola mu ngeri ya bwannakyewa kyokka nga babeera basuubira okusiimibwa olw'okusoomoozebwa okw'enjawulo kwe bayitamu nga bakola emirimu gino. Kyokka nga kino bwe kitakolebwa beesanga nga bavudde mu mbeera era ne beekokkola ebibiina bino. Kino kyeyolekedde butereevu ku bavubuka ba NRM e Gomba abavudde mu mbeera ne bakoowoola omukulembeze w'eggwanga era ssentebe wa NRM Yoweri Kaguta Museveni ayingire mu nsonga zaabwe nga bano bakooye okutulugunyizibwa abantu ab'enjawulo olutakya nga muno mw'otadde ne bannakibiina kino bennyini. Tusanze ku yafesi yaabwe nga bakulembeddwa Amale Ibrahim ssentebe w'ekibiina ekibatwala kye Museveni tajja kugenda batutegeezezza nti baagala nnyo Pulezidenti Museveni naye abamuliraanye babalemesezza okumutuukako okumunnyonnyola ensonga zaabwe era ne batutegeeza nti tebalina na byakukozesa mu biseera bino eby'akalulu. Bano era batutegeezezza nti bagezezzaako okutuukirira amyuka ssentebe wa NRM kyokka n'abeesamba nga kati bagala Pulezidenti Museveni ayingire mu nsonga zaabwe kubanga akalulu ke kaffe Gomba. Tebasobola na kujja kuyamba baana baabazuukusiza bantu. Bannange tetuyambiddwa. Babadde bakyatunnyonnyola nannyini nnyumba omuli ofiisi yaabwe Amos Muganga n'atuuka n'abalagira okufulumya ebintu byabwe kubanga babadde bamaze emyezi esatu nga tebasasula era ekiddiridde kwe kusuula ebintu byabwe wabweru nga bano bakanze kumwegayirira naye nga buteerere.